Mugakulembedde nkyalero Congo Zikyavuga bamatembe bayomba. Abakulembeze b'amawanga ga Namukago ogwa Southern Africa Development Community Sadc ne bannamukago ogwa East African Community basisinkana olwaleero okutema empende ez'okkomya olutalo oluyindira mu buvanjuba bwa DR Congo wakati wa gavumenti ya Congo n'abayekera olutalo luno lwakuyindira mu kibuga Dar es Salaam ekya Tanzania. Omukulembeze wa Kenya William Ruto nga ye ssentebe w'omukago gwa East African Community n'owa Zimbabwe Emerson Mnangagwa ssentebe w'omukago gwa Sadc baatakawadde dda e Tanzania okukubiriza ensisinkano eyo okusinziira ku gafubutusi eruddeeyo. Omukago gwa Sadc gukolebwa ensi 16 okuli Zimbabwe, Angola, Malawi, Zambia, South Africa, Eswatini, Lesotho, Tanzania, DR Congo n'endala, so nga East African Community ekolebwa ensi 8 okuli Uganda, Kenya, Tanzania, Somalia, Burundi, South Sudan, Rwanda, DR Congo ne Kenya. Olunaku lw'eggulo baminisita ab'ensi ezikwatibwako emikago ogwa Sadc ne East African Community basisinkanye banoonyeze ekizibu kino eddagala era ebyavudde mu nsisinkano yaabwe bigenda kwanjulira abakulembeze b'amawanga ago abagenda okutuula leero. Wabula amawulire galaze nti ku baminisita abiri mu abana abadde basuubira mu nsisinkano eyo 12 be bokka baabaddeyo era yo DR Congo teyasindiseyo yadde minisita n'omu, omubaka waabwe atule Botswana ye yagishiikiridde. Omukulembeze wa Rwanda Paul Kagame n'omukulembeze wa DR Congo Felix Tshisekedi bwe batakyali makambugu basuubirwa mu nsisinkano eno olwaleero oluvannyuma lw'akabanga nga tokyabasibira mu ddiba. DR Congo erumiriza Rwanda okuvujjirira abayekera okuwamba ebitundu bya DR Congo n'ekigendererwa eky'okubba ebyobugagga by'eggwanga eryo. We lutuukidde leero ng'abayekera baawambadde ekibuga Goma mu buvanjuba bwa DR Congo era newankubadde basazeewo okusiriikirizaamu ku mmundu kyokka ku ludda olulala mu ssaza South Kivu kyategerekesa nti emmundu eseka abasajja bana nate bafunze ekyonga baagala kuwamba kibuga kirala ekinene Bukavu eky'essaza eryo South Kivu. Bwe tudda wano ku butaka, Ministry y'ebyettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga ekyasobedde olwa gavumenti okugaana okufulumya ssente ez'okuzimbira bannayuganda abateesobola ennyumba ez'omulembe. Ministry y'ebyettaka amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga Judith Nabakoba Nabule agambye nti Ministry yajja n'ekiteeso eky'okumenya ebizimbe byonna biri mu mugotteko bazimbemu ennyumba eza kalina bazigabire bannayuganda abatalina wa kusula nabo basuleko obulungi. Wabula enteekateeka eno tennatuukirira era Hakana agambye nti bakola ekisoboka kyonna okulaba nti mu mbalirira empya ekyabagibwa gavumenti ebateekeramu tiriyoni nnamba okukola ku mulimu ogwo. Ono agambye nti waliwo ensisinkano gy'agendamu ne Ssaabaminisita bongere okubaganya ebirowoozo ku ngeri gavumenti gy'egenda okubawaamu ssente. Kolebo waliwo kati nga slums ez'okuzimenya ne muzimba ennyumba eziri ku mutindo. Slums tulina eziwerako mu Uganda wano mu Kampala mukka zirabika zirina mu 10+ n'ebitundu ebirala cities endala ez'enjawulo waliyo slum. Kati ezo zokka okuzimenya weesanga nti mwetaaga ssente okuzimbawo ennyumba ezakalina ezitwala abantu abangi ne baba nga basigazaawo ne space we basobola okukolera ebirala ate n'amayumba ge tugamba ag'abakozi ba gavumenti mu bitongole ebyenjawulo okubasobozesa nabo okubeera nga baweereza bulungi naye nga tebalina n'ennyumba. Minisita era kinoganyiza nti baakulwana bwezingira okulaba nti buli munnayuganda asula obubi bamufunira ennyumba ey'omulembe. Enteekateeka gye tulina kwe kulaba nga ennyumba ez'abantu baffe abateesobola zizimbibwa ngera tulina strategy oba enkola ez'enjawulo mwe twagala okuyita okulaba nti ennyumba zizimbibwa mu ggwanga ez'abantu abateesobola, bannaffe abasula mu slum, bannaffe abatalina we basula, bannaffe abasula mu nju ezitali ku mutindo kubanga waliwo okubeera n'ennyumba naye nga teri ku mutindo tekkirizibwa. Twagenda mu cabinet ne tusupportinga nga lands era ne batukwasa Right Honorable Prime Minister.
N'abakoba binabyogeredde ku Hotel Africana mu kiro ekireesezza leero ekitongole ky'obwannakyewa ekizimbira bannayuganda ennyumba ku bwereere ekya Habitat for Humanity babadde bagabira engule eri bannamawulire n'abayizi b'e Makerere abakoze nabo bulungi omwaka oguwedde. Habitat for Humanity omwaka oguwedde yatandikawo empaka ezatuumibwa Home Equals Global Campaign National Award nga za mwaka guno 2025 nga mu mpaka ezo bannamawulire babadde bawandiika amawulire agakwata ku by'ensula y'abannayuganda. Hasfa Zikyavuga okuva ku BBC Telefina yawangudde bannamawulire abaweereza ku TV ate Fred Kayongo wa Uganda Radio Network n'awangula mu tulubeeri erya radio. Hussein Sami owa Daily Monitor n'awangula ab'empapula. Muhanguzi Ronald yawangudde abayizi abasoma obwa engineer Makerere mu kuba plan y'ebizimbe ennungi. Omumyuka w'okubiri owa Kamalabyonna wa Buganda era omwanika w'Obwakabaka nga ye ssentebe wa board ya Habitat for Humanity ow'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa asinzidde ku mukolo ogwo n'asaba gavumenti ejja omusolo ku bintu byeyambisibwa mu kuzimba bidde ku bbeeyi bikendezebweko ku bbeeyi nga bannayuganda bonna bayinza okubigula. Era ebalo biraga nti abantu abatalina we basula bulungi amaka ageetaagisa gali obukadde 2.5 bw'otwala nti amaka gabeeramu abantu 5 ku 6 obukadde 12-15 aba abantu baffe mu Uganda abatalina maka oba nnyumba wasula za mulembe naye nga ebisoomooza bingi nnyo ebituusa abantu okubeera bwe batyo era ng'ekimu ku byo y'ensimbi ezeetaagisa okugula ebikozesebwa ozimba ennyumba omuli emitayimbwa omuli seminti n'ebiringa ebyo. Kikulu nnyo okulaba nti gavumenti bwefuna abantu abataaga okubeerwa oba abatalina mbeera esaanidde emisolo ku bikozesebwa okuzimba byalikakkanyeeko. Mu ngeri emu ekitiibwa Nsibirwa yeebazizza bannamukago abakwatiddeko okutuusa obuweereza bwabwe eri bannayuganda okuli obwakaka bwa Buganda aba National Water and Storage Corporation, Kampala Capital City Authority KCCA, gavumenti ya Uganda okutwaliramu n'abalala. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu ne bannamateeka beekokodde nnyo gavumenti ya Uganda olw'okulemera kukyusa etteeka lya UPDF. Eggye lya Uganda nalyo liweebwa obuyinza obwozesa abantu ba bulijjo mu kkooti z'amagye n'okuteekawo kkooti ezo mu mateeka nti zikakalabyenga emirimu. Abaka ba Parliament abakabondo ka NRM eggulo bakkaanyiza ne ssaabawolereza wa gavumenti baggyeyo etteeka erifuga eggye lya UPDF liri badde bakolamu ennongoosereza balisikize ate kakana eppya era likolemu ennongoosereza ng'erambuluddwa bulungi oluvannyuma lw'okukizuula nti waliwo ebirumira ebibadde mu nnongoosereza ziri ze bakola. Okuva kkooti ensukkulumu lwe yalamudde ng'ewera amagye okukozesa abantu ba bulijjo, gavumenti ebadde etuula bufofofo ku nsonga eyo era omukulembeze eggwanga Yoweri Kaguta Museveni aliko ekiwandiiko kye yafulumya wiiki ewedde mu bwangu ddala nga ategeeza bagenda okukola ennongoosereza mu tteeka lya UPDF balikolemu ennongoosereza UPDF olwo kkooti y'amagye eweebwa obuyinza obujjuvu obukola ogwayo. Olunaku lw'eggulo mu nsisinkano y'ababaka ba Parliament abava mu kibiina kya NRM yabadde Mahagoba President Entebbe gye basinzidde okusalawo etteeka liri eribaddeyo baliggyeyo baddemu balikolemu ennongoosereza. Nampala wa gavumenti Hamson Oboa bw'abadde ayogerako ne bannamawulire oluvannyuma lw'ensisinkano eyo ategeezezza nti kino nno singa tekikolebwa mu bwangu eggwanga liyinza okufuna obuzibu. That the UPDF amendment bill currently before the Parliament of the Republic of Uganda be withdrawn in its current form. 2, that the Attorney General be given time to draft the new proposals into the UPDF amendment bill pursuant to the Supreme Court ruling. An extraordinary caucus meeting be convened to discuss the proposals of the bill. Kaakano omuloodi meeya wa Kampala era munnamateeka omugundiivu mu ggwanga agambye nti ekyo bagezaako okukola nakyo kifu era bagenda kukirwanyisa. Ekyokujjawo UPDF Act omulimu gwabwe be bagireeta naye kye bagambye nti bagenda kukomyawo General Court Martial ekyo kikafuwe tugenda kujjayo n'ag'omu buto
tugenda kulwana obuwanguzi bwaffe bwe twatuuseeko butakyusa kubanga Supreme Court yasazeewo nti General Court Martial tejja kudda terina buyinza aba civilian tebalina kutwalibwa mu General Court Martial. Abalamuzi baali babiri bokka Monica Mugenyi ne Kibita abagamba nti kale ekikyasoboka naye abalala 5 bonna nga ne Chief Justice Mwali bagamba tekikyasoboka. Omulwanizi w'eddembe Kayingo omukyala Miriam Matembe mu kwogerako ne Kyabassa naye yeekokodde nnyo bino ebikolebwa ne yeebuuza nti lwaki gavumenti ekukuuta obwenkanidde awo n'etesooka kussa mu nkola ekyo kkooti ensukkulumu kye yalagira. Kati bw'oba bwekiri ekyo tekirina nsonga naye ekyo wandibadde maybe oteeka kwesira kwe kugamba nti kaakati yo judgment ya kooti bagiteeka ddi mu nkola kyewandibadde oyogerako kubanga kooti Supreme Court ekoze judgment kaakati bo tebanatugamba action gye bateekinga kulaba nga ba-implementinga ki judgment ya Supreme Court ku bantu abali mu busibe mu kooti y'amagye. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Solange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps lisange mu pharmacies drug shops oba supermarkets lyakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Nga bali wamu ne Baluswata Property Consultants batunda ettaka ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga va mu by'ettaka lyakulukuta ennyumba ya kyama basange ku ofiisi yaabwe ekyengera opposite Orange City essimu 0704 80 1905. Ssemateeka wa Uganda wa kkooti ensukkulumu eddembe okusalawo ekyenkomerero ku musango gwonna nga munnamateeka Azizi Lutaaya bw'annyonnyola. Eri mu mateeka okusinziira ku nnyingo ya 13 wa ssemateeka wa Uganda nti Supreme Court ekulibwa Chief Justice nga kwotadde n'abalamuzi abalala nti ekkooti ensukkulumu gy'osobola okubanga ojulirwamu singa obeera tomatidde n'asala ya kkooti eza wansi. Okugeza oyinza okuba waloopa omusango mu kkooti za wansi oba Chief Magistrates Court oba High Court naye n'otamatira na nsala eyo obeera n'eddembe erujjulira mu kkooti endala gye twaliise Court of Appeal. Naye ate era singa tomatira na nsala ya Court of Appeal obeera n'eddembe eryo eriddukira mu Supreme Court ekulibwa Chief Justice kussa n'abalamuzi abalala babeerenga batunuulira omusango gwo naye ate singa bijja bubi ne kkooti eyo Supreme Court n'ebeera nga tekkiriziganya naawe n'ebeera nga ekusingisa omusango kitegeeza toyina wantu walala w'osobola kuddukira kola appeal. Omutawaana ogw'amaanyi gugudde ku luguudo oluva Emityana okudda mu kibuga Kampala. Mmotoka lukulana enneetissi y'amafuta ekutta omuliro n'esaanawo nga bwakakya. Bibadde ku kyalo Kiwawu okumpi n'essamba y'amajaani eya Kiwawu Tea Estate. Poliisi ezikiza omuliro eyitiddwa bukubirira okutaakiriza embeera era abasirikale ba poliisi ebidduka bakyakola butaweera okulagirira abagoba b'ebidduka ekyokukola. Tekinnamanyika oba tewali oba tekinnamanyika era tekinnategereka bulungi bwali waafiiridde mu njege eno. Omwogezi wa poliisi ebidduka Michael Kananula ategeeza nti bakola ekisoboka kyonna okutereeza embeera n'asaba abagoba b'ebidduka okugoberera ebiragiro bya poliisi nga kano akabenje kano kataataaganyizza entambula. Emmotoka y'amafuta yakutte omuliro ku makya ga leero ku luguudo lw'Emityana Kampala ku kifo ekyamanyiddwa nga Kiwawu kumpi n'ennimiro ez'amajaani. Era emmotoka eno n'ebanga esazeeko oluguudo olwo lwennyini ate abasirikale bo bali ku luguudo oba abapoliisi okulaba nti emmotoka zonna tezitambula kubanga ate eyinza okuba nga etambula n'ekwatibwa omuliro oba